Kitange taata tuyoto waziza masogo okolo bulungi katonda wafe. Twene nyo kitagenze bulungi. Abantu abenja ulo bagenze mubungi mukusabira omwoyo gwo mugenzi na Sebulime. Yakubibwa amasasi ku nkomero ya wiki gye tukubye amabega. Zakruasa okuva mu kanisa ya Nakabugo Church of Uganda yakulembeddemu okusabira omwoyo gw'omugenzi era mu kubuulira alaze obwennyamivu olw'abantu okwerabira Katonda ekiviiriddeko ebikulu ebyekko okweyongera mu ggwanga. Abakola ebintu bwe bityo bava eno baakulira mu maka oyinza n'okwesanga nga mwana wa Canon, mwana wa Reverend, mwana wa Bishop. N'olwokuba nti naffe abaweereza tuzaala mibiri tetumanya Katonda yaluŋŋamya. Nenga ne no kutya Katonda takulimu no kulensonye ezo nti banda babatia tachiraba naye agambye nti wakisa era jjudde okola ki okusaasira. Finger family tubadde tumuyita Roni tata waffe, Roni ye mwanyinaffe yekka mu family ye first born waffe. Mubabadde mu kusaba kuno mwe mubadde mubaka wa Kyadondo East mu Parliament Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'asasidde ab'oluganda lw'omugenzi okuviibwako omuntu abadde ow'omugaso ennyo eri famire ye. Yeeyamye okukwatagana n'abalala abeewaddeyo okusobola okulabirira famire y'omugenzi nga wano w'asabidde abakola okunoonyereza obuteesulirayo gwa naggamba mu kutegeeza ab'oluganda bano engeri omuntu waabwe gye yattiddwamu. Bwe tuba twogera ku bintu bino tuba tetusika bukyayi, tuba tetwawulayawula mu bantu, tuba twogera ku bintu ebikyamu nga twagala biteerere kubanga bisobola okutereera. Y'ensonga lwaki twogera ku bintu bino. Bannange kitalo nnyo mikwano gyange. Munyimbe bweziti tulina kuba ku nnyimbe z'abantu bakulu. Ate yakulira ekibiina ekigatta bannamawulire mu ggwanga Haji Kaziwe Bashir Mbazira atuusizza obubaka obw'okusaasira eri ab'enganda za Sebulime. Okusookera ddala twagala okwejjusa olw'ebyo ebyasoose okufuluma ebitaabadde bituufu. Olunaku olwaleero lwakiri bannayuganda batandise okufuna amawulire nga bwe gaabadde era tukakasa tuyimirira wamu n'abantu b'enju eno. Era y'ensonga endala lwaki tuzze wano akawungeezaako olunaku olwaleero okwongera okubagumya. Ssentebe w'ekitundu kino Moses Walabyeki aliko byannyonnyodde ku nfa y'omugenzi wabula abadde akyayogera ne baba abavubuka batandise okumwogerera amafuukuule ekimugye mu mbeera naye n'abatabukira. Gwe bw'oba nti nno zze wazze mu ssanyu lyo nsooka kukulabula kuba kati ssaawa nyino wazze kukungubaga oba wazze kusanyuka. Njagala onziiremu gwe abadde ayogera ojje wano. Njagala ojje wano oyogerere wano. Bwe bamanyi njogerera wano kwe toba kyantukawo ku lunaku olwo ni lwafa ne bwe bankwata okunsanga waka nga bambuuza ono y'ani bwe tokimanyi. Ali jangu oyogere wano jangu osembera n'ombuuza. Kyeyamanyi abantu bakujja kumulamwa. Kyeyamanyi dda kumulamwa. Bamujja kumuleka lwokusoma. Mumala googera muzze mutamidde mumala googera. David Tamale yakusakidde eggulo lino ku Bukedde TV. Singa baligweyo tosobola na kwogera nabo tosobola na nvaako kyokola.